Ebiseera byaffe tuleme nnyo biteeka ku byabufuzi. Eggwanga eriba litebenkedde, tunoonyeza tutya sente zitubeere mu mpale? Sente bwe zinaatubeera mu mpale, tujja kusobola okutwala abaana baffe mu masomero amalungi, tujja kusobola okuvuga emmotoka ennungi, tujja kusobola okuba mu bulamu obulungi, nga buli Desemba osobola okulinnya enyonyi n'ogenda ku vacation. N'ebyo byonna bifugibwa security. Security y'eggwanga yo weeri, yo nywevu weeri. Abantu mukole bukozi sente. Ndi musanyufu nti waliwo Bannayuganda abawulidde emiranga gyaffe oba omulanga gwa president, abatandise okukulaakulana nga bayita mu kkowa eryo. Ekyo sawulo kyenjagala tukubirize abantu baffe, ffe ng'abakulembeze. Ebyobufuzi byaggwa, era nze bw'ojja mu ofiisi yange Ekawempe, nze ndiwo NRM ayogera naawe, naye bw'ojja mu ofiisi yange Ekawempe n'oleeta ebya NRM, n'oleeta simanyi ebyaki, aa, sibyagala. Njagala nkuservinga nga nservinga Munnayuganda. Ebyo tujja kubiddamu mu kiseera kiri ekituufu. Kati essira tuliteeke